Hi guys, Chiwedde kati tuyingire mboozi. Mwana gwe baatumanze abawala ba wano. Abatumi ba wano abawala. Baatumanze. N'ebitaliimu. Nsembelezane ku mazzi ago. Bannange abawala batuma. Nga ne maama byatayinza kutuma. Nakugamba ddamu wano. Nagamba ddamu wano. Nga n'oli awulira buwulizi nti nayagala kutumako. Nakukkiriza wansi eyo nakutuma. Baana mmwe bantuma nga nakatuuka. Ne tutuuka mu kisiibo. Jjukira okoze emirimu. Ne bakugambukirire wansi sawa zaakwebaka tulina na mwenda akawala ne kakukwata luno tonafuna googera geevaamu ne kakukkiriza wansi eyo ne katale bwe bubeera bwetale musana bubeera bwebase ggwe n'ozuukuka emisana n'otandika okukola baanamu obwana obuwala obwo bwankozesa naye nabumenya nabukutula ekirala enjala yannuma nga simanyi masepiki gye gaddira Gasi mutia kwegamba nga mbeera abambuzi olidde nti ye kati nga mbeera ku bucokulati nalya chokulati esawa zino okumpa chokulati sinza nakumalirawo ka chokulati bwe kataba ka binyeebwa sikalya ate nakoyaka ebinyeebwa sikamalaawo malawo kakoko na anti kamu ate siddako bannange bannange naye nga ndi awo ndi okufumba gasi mutya bennyini nyini balwawo okufumba mu wiiki bayinza okufumbamu emirundi wajinda esatu Kale kwe gamba bani nabera mnyumba nenga ya wange chichi. Nenga bani nzo kugamba damu ya chintu ya mirundi inga kakadi. Mana ngengolimo pia wafuga gui. Damu wano, damu wano, damu wano. Wanati watu mpunde, damu wano. Mana ngewe nakubida kakayimba ka again do that. Ngampuli la bintu use wano. Gaba kuzunza, banange, nazunga ngane machine. Ngajukira sima insina ikole ya timetable, sima inchi chidako, barua wo kusituka, nota andiko kukola, esawa zezo kuumula, ulina kusitusa, ototu chakuruma. Hate mkama ya gena na ayamba na aleta COVID, ya mtu yali atandi sabano kusoma. Ototu chakuruma sawe, sawa kuminabili neba kusitusa, webase mkaga, neba kusitusa, no umana chai, na agenda kusomala nolongo sewaka. Ogenze kweba kama ukonti bisaso wuna atuse. Nga kuma umukaga. Upo chitegira. Kati hatai wanenu bisaso amazo kulia nchatine bali ya bakuru wako myeho zizo sawa kumi. Ushitegira. Nobeira unguli mkukole misana wuna. Nechira todemu okole. Bafumba sawa mukaga. Nechizibicha na singo kufuna. Kufumba sawa. Ochimanyi nyinyuka sawa tanu. Oba mukaga. Noteka kemele sawa tanu. Mvewa usawa msamba. Atachugira wama baino kumalo kunywa uchai. Ulioko uveu. Nga wama zao kulia mele. Nga taichi singa kunuma. Nga kumala kulia mele fe. Na tukuse. Nemote kako chai wa milundi yesatu. Banange problem zobu zibwezo banange. Atena chalo mtu ya biwona wona koko. Bana ilie ukopo wali bumonji. Kale biyebio problem zichari nyingi. N'obusungu bugena ne bujira ne bunzita. Bia bia omuseka bia yaleka wama. Mwera ba n'obusungu bunu manyinza no bayo mbira. Ah, busungu. Tepeta bila kona kade. Ntintintintinti. Love you so much. Mm.